omulabi waffe atugoberera ku YouTube channel Kanoni Media Uganda kwaniriza nakugamba tujja bakyalirako byonna gye musinzira okubeera nga mutugoberera abalimi abalunzi bannaffe abatunda ebintu bino byetweyambisa mu kubeera nga tulima tunoonye ddala abatuufu be baliwa okusobola okubeera nga ate omulimi mwana wattu tofiirizibwa. Olunaku olwaleero biseeko mu Container Village. Tuli wano wayinza okuyita supermarket z'abalimi. Buli kyeyambisibwa mu kulima kiva wano mu Container Village. Njagala mama tubuuzeeko atubuulire biki bye bakola then tujja kulaba ate ebintu ebyenjawulo bye bakola. Mama namusa kubatutatiza abatuwuliriza n'abatulaba balamusizza. Amanya gange Lydia asangwa wano Container Village duka balita Jambo Seeds Farmers Mall shop number MJ581 nga ntunda eddagala ly'ebirime eby'okyomuddo n'ensigo ne byonna byonna ebigendera mu kulima byonna bikwatagana n'okulima. Gavumenti yavuddeyo eyita Ministry of Agriculture n'eraanira nti season obutuufu etandise mu mwezi guno ogw'omwenda. Abalimi ab'enjawulo bagwa mu mbeera y'okunyagibwa ensigo ez'ebicukuli. Gamwe abajjambo sidi nsigo ki ze mulina omulimi z'asobola okubeera nga yettanira mu season eyo? Ensigo zonna zonna ezisinga tuzirina eza kasooli, bijanjaalo, cabbage, nnyaanya byonna byonna tubirina ate nga biri ku mutindo mulungi ddala nga biva mu kampani eziricognize, so byonna tubirina. Nsigo ki ze musinga okubeera nazo wano ku Jambo? Tulina kasooli, tulina ennyaanya, tulina obutungulu, tulina n'ebya bulijjo bino nsujju, ntula, parsley, broccoli, biringanya, byonna byonna ebisinga obwekitubira. Otunuulira kasooli mulina bika ki era twala bbanga ki olina okubeera nga mutundula kuba omulimi yeetaaga ekintu ekikula amangu ate nga genda kifunamu? Kati tulina ebika bya kasooli ebiwerako. Tulina bazuka, tulina longeten, tulina dike, 777 bazuka. Twagala tutuule ku bika bya kasooli oyo. Kati kino kika ki? Bamuyita bazuka. Bazuka agumira embeera kati nga bw'olaba sizoni yesi yatandise naye ebuzaabuzayo kuba etonya bwesirikamu bwekola ti kati ono bazuka waaba akola bulungi nti ye agumira embeera tugeze omutadde omusana ne gujja tayisibwa bubi nnyo nga ono kasooli omulala then akuba eminwe ebiri nga minene ate azitowa. Kasooli ono omulimi bw'aba mulimi atwala bbanga ki okubeera nga zibeera emyezi 3 kitundu. Kika ki kirala kye tulinawo? Tulina ekika kino longeten kati ono naye era agumira embeera naye era wa minwe ebiri akuba nti bazuka abala okusingako kununula ebimwe gwoli munene osinga kuona naye atwala bbanga ki oyo? ono ye wa myezi naye 3 kitundu. Kasooli ono bwe tulaba ennaku zino abamu bagamba awooma ono ali atya? Okuwooma kituufu ono era asinga abawa akawunga kati ate awooma asinga owooma abeera omuloko waffe owa bulijjo naye mubeera naye wamu naye tumwina bamutalongo 5. Omulabi waffe atugoberera tukyatambulira ddala okulaba ensigo entuufu gyolina okubeera nga wettanira okubeera nga okozesa era omukyala atunyonyodde n'atugamba nti kasooli ono abala naye asinga nnyo okukola mu kawunga kitegeeza atagetinga akawunga ono okugenda okubeera ng'okozesa kubanga abala nnyo ate azitowa kati gwagala okubeera ng'olya buli okuwoomerwa atugambye ye kasooli ono gwe bayita long 5 ono ye atwala
bijanjalo bino bijanjalo kikaaki nambaala omuwanvu wafa bulijjo oba ako zizikiro ziba zino ziri kiro ziba mitwalo atugoberera kyatambula okubeera nga tulaba omulimi ali atugoberera biki byolina okubeera ngaokozesa ogenda kubeera nga obifunamu otya obijjeewa osobola okubeera nga obifuna kubanga bwe tuba tusomesa abalimi puroguramu zaffe zino olina okuzuula ewantu ewatuufu olina okubeera nga okozesa kubanga bweyambisa abakugu osobola okubeera nga ofuna ekyo ekituufu kyosobola okubeera nga olima ate n'ofunamu. Tulina bannaffe abatalima bintu bingi nnyo nga balina buntu butono oba akafo katono ndabyewo ku nva endiirwa ndabye ku bintu ebitonotono ebirimibwa awaka byo ebbeeyi yabyo efaanana etya kuba tutunuulira ebintu nga greens tuzirengedde n'ebintu ebirala asooka batunyonyolemu ku ebyo. ati buno buba busaketi bubamu obusigo butonotono bwaba abakulimira ewaka buba bwa 2,200 buli kasaketi konna kooba osiimye ensigo yonna ya 2,200. Kati tulabawo ate ku bikebe bino ebinenenene kati bino ebinene byaba abalimira ku large scale abagala okutunda yes buli nsigo ebeera n'ebbeeyi yaayo okusinziira ku kyoba oyagadde. Nasukuma akakebe kabeera kasente kati kano akakebe ka sukuma kanusu kasanvu. Ensigo zibalibwa ezirimu osobola okumanya ensigo ezirimu Nedda tugira mu grams kano kali 50 grams. Then tulinawo entula ya green ebeera ya mutwalo ebeera nayo 50 grams. entula eya green eno n'entula enjeru biruwa ntula kyesinga okubeera nga eyagalwa abalimi nebasinga okubeera nga bettanira eya green ogamba ekikebe kibeera kyameka ekyo kya mutwalo. tutunulawo ebika ebirala ebyensigo omuli ennyaanya gyenegera wali olinawo bikaaki Nnyaanya tulinawo tenjeru, Rio Grande, Kalje, Anso, Asla, nawe bintu ki ebirala byemukola tutunda n'eddagala erikozesebwa ku birime ebyo. Tutunda n'eddagala ly'ebiku, lyenje, mese, then tutunda n'eddagala eryokya omuddo erifuuyira kusoomooza ki kwe musanga abali mu bizinesi ey'ebyobulimi n'obulunzi ebintu bino byonna kusoomooza ki kwe musinga okubeera nga musanga okusoomoza okusingira ddala kwa bbeeyi nti bakasitoma bajja nga twabyagayira ku bbeeyi ya wansi nnyo ate ngeno tubisuubula bbeeyi. Ekirala abantu baatugyamu obwesige balowooza tutunda bicupuli naye nga si kituufu. mulanga kiga okubira gavumenti kubanga evunanyizibwa ku nsonga y'ebicupuli ebyo ebiyingira mu ggwanga lyattu Uganda agamba batunda ebintu bino gavumenti oyinza gyokubira mulanga ki ndowooza bongere okuteeka essira ku kukebera ebintu ebiyingira mu ggwanga kubaffe naffe tubisuubula ku kampuni so tetumanyi biyingira bitya naye ffe naffe tusula tumanyi tusuubula ebintu ebiryokweti. So baba bagamba bicupuli nga bwe bagamba then balina okukola ki okwongera oteeka essira mu kukebera. ng'omukyala waliwo abakyala bali ewaka bakyatunda ssente ez'akameeza kuba tulaba abakyala bangi mwetanidde bizinensi muli mu maduuka muli mu buli kimu tetukyasosola nti oba omusajja ali wano omukazi tajja kukolawo paka kiboolina eri bakyala banno abali ewaka abalinza akameeza. Tuyinza okubagamba ebiseera bikyuseemu nti ez'akameeza tezikyamala so naawe ng'omukyala kyetaaga ozitukiremu bagamba emitwe ebiri gisinga ogumu so n'oba olina omwami ng'akuwa tajja kuwa buli kimu so naawe kyetaaga oveeyo yiye ne bwe kaba katono katya nga kako. Bubaka ki bw'olina eri abalimi mu sizoni eno ng'etandika nga gwe atunda ebintu bino ebyobulimi? Bubaka bayinza obbawa nti bajja batuguleko ebintu tulina ebintu ebirungi tebajja kweggusa. Abantu balagirire eddamu balagirire
enamba ey'essimu ogibawe tusobole okubeera nga tumaliriza. Tuli ku Container Village, edduuka baliyita Jambo Seeds, ku Farmers Mall, ekizimbe kiri opposite omuzikiti gw'Abayindi, edduuka liba lyakubiri opposite n'omuzikiti. Ova ku taawe epya Ova ku taawe epya. Edduuka liri MJ 581. Enamba y'essimu eri 0784 28 28 47. Atugoberera ku YouTube channel Omulimi n'Omulunzi, atugoberera ku YouTube channel Tulime ne Munnagomba ne ku Kanoni Media Uganda, mwewala okubeera nga mutugoberera. Tutambula mu bitundu by'eggwanga nakugamba nja kutuukako ku mulimu w'okolera ku faamu yo w'oli, tusobole okubeera nga abalimi tebagwa mu nsobi, kubanga bw'osuula ensigo entuufu weeri. Ensigo kintu kikulu nnyo, bw'ofuna ensigo ennungi kitegeeza ebisinga bijja kubeera nga bikwanguyira, naye bw'otomera ensigo embi kitegeeza tojja kubeera ng'ofunamu. Olwali tuli wano, enkya tujja kujja mu nnimiro eyo tulabe ensigo gye wano na wano etuuseewa ddala etambula, tusobole okubeera nga owa obujulizi. Tujja ttambula okunoonya abakugu mu bikwatagana mu kulima kw'ossa n'okulunda. Nnyabo mpozi bw'olina bw'otumirayo, kuba kati wano oli ku mukutu ensi yonna ebeera ekulaba, abali wano abali ebunaayira bonna babeera amaaso bagakwegese. Njagala okutumira ddala maama wange anzaala Nakiwe Margaret, timwagala nnyo nnyo nnyo, ne sisita wange Barbara, sisita wange Dora n'omwana wange Hezron ne barelatives bange bonna bonna mbaagala nnyo. Kale tweyanzege bana bannaffe aba Jambo Seed bali mu Container Village. Enamba agikuwadde beera ng'obanoonyako, tujja kubeera nga ate twongera okubeera nga tubakyalira nga tutunuulira nsigo ku nsigo okusobola okubeera nga tumanya omulimi ogenda kubeera ng'ofuna otya, bw'osiga kilo 5 zakugambye ez'akasooli ogenda kukungula kyenkana ki, muyiiko oteekamu kyenkana ki, byonna tujja kubeera nga tubabyaga wano twaloozezzaako just kulaba ntandikwa. Mwebale kubeera nga mutugoberera YouTube channel Kanoni Media Uganda, muzzukulu wa Mutasimu Omuziramu wa Mulindwa ku Munnagomba na Feeri ewaffe Gomba okujja okubaweereza. Mbeere bulungi, mweraba.